Yes, kulisayo mukumulako tuli mu program Mudaala wano ku Bukedde TV nange Nordin Ntege. TV yona yatuse nejja tuli eno kati Lugazi gye twasinzidde twogera ne bannaffe abatuuze abakulembeze ba Lugazi. Shey nkomyewo ewuwo ensonga z'abatuuze oziwulira. Nziwulira ssebo. Gw'oyinako nsonga ki ssebo? Nga ggwe omukulembeze nga ggwe omutuuze? Yes. Ekituufu nga tekyamazima ensonga nga bannalugazi ffenna zitukwatirako wamu. Buli muntu yenna ekigambo kyayogedde kimuluma nga ffenna bwe kituluma. Wabula obukulembeze bubeera bulina ebibusoomooza buli budde ate ng'era si byakumalirizibwawo mu ddakiika 2 oba 3 oba wiiki emu oba lunaku lumu. N'olw'ensonga eyo ebigambo tuli wano tuli mu kubiwandiika ne munnange Honorable Tomusange. Oba oli awo tujja kubituusa amaloboozi g'abantu gajja kutuuka gye gateekeddwa okutuuka nga naffe ffennyini bwe twekwatiramu. Ekisinze okunsanyusa olunaku lwaleero lubadde lunaku lulungi abantu okujjayo ebyo byennyini ebibeerumira nga kituufu ate mazima naffe bye bituluma. Sebo neeyanziza nnyo. Nga tonna neeyanza. Ggwe olinayo by'ogamba nti bino bye bitulemesezza okutuusa saaviisi mu bantu. Banga abantu mwabasuubiza ensi n'eggulu. Ne balekawo haja oli ne bagamba katugende seeka okusinza ku yatusuubiza. Tulina okusoomoozebwa bwe kuti nti bwe tusaba abantu obukulembeze tugenda tubasuubiza ebintu bingi ebyokukolayo. Bwe tutuuka mu bukulembeze tulina ebizibu nga bibiri. Ekizibu ekisooka ebintu endaba gye tubirabamu wano ku gurawundi eri mu nkola y'emirimu si bwe biba oluusi. Ngenda kuwa ekyokulabirako bakiyita budget kubanga obukulembeze bwa local governance bwonna tewali we butambulira okujjako mu budget. Kati budget wezimala okubaawo bwe mulonda omuntu ng'omuntu oyo ebigambo ebikwatagana ne budget tebabimusomesezza bulungi ekitundu kyammwe kijja kubeera nga kisigadde emabega kubanga mu kanso oba mu bukulembeze mulimu ebintu bisatu mu bukulembeze. Mulimu kye bayita lobbying, ne mubamu kye bayita advocacy, ne mubamu kye bayita caucusing. So ebyo byonna byekuŋŋaanyiza ku bwongo obwo. Obwongo bwo bubikwata butya era sikiru kijoyolesezza mu kugamba nti olobinga mu kusakira abantu bo mu kugamba nti nno ogenda kwogerera ensonga bwe guba mwala njogeddeko ntya omwala gwange kusobola okuyitamu bagukoleko mu kanso. Bwe tutakola ekyo bayogedde ku ba technocrats babayita bakugu bayogedde ku bakugu bwe tuba tetututte bantu bamanyi skills ezo 3 kyamazima ate kituufu ebitundu byaffe tebijja kubeera nga bikolebwako. Ekikyo kikoleddwako ekyange kigezaako okukolebwako nina ebintu byenkozeeko bimanyikidde. Akatale kano kali mu kitundu kyetukiikirira ne Honorable Mugoya n'eddwaliro liri mu kitundu kyetukiikirira ne Honorable Mugoya n'ebirala bingi tubikola n'emyala gikolebwa. Mpeera Honorable akuliraanyawo ssebo. Ensonga z'abantu oziwulidde? Ensonga nziwulidde. Abantu beesunga kisanja kiggweko basobole okulaba mutuviire. Ensonga ezogeddwako for example waliwo ensonga eyogeddwako ya accidents. Ekyo kituufu kubanga nayimirira mu kanso y'Ebuyikwe okwogera kuba twafiirwa omusajja omukulu yafiirwawo accident ne tusaba era ekiwandiiko kyamala okuyita twawandikira UNRA twasaba humps awo oba ne fly over. Omanyi process ya government etwale obudde naye ekyo twakipresentinga ku lw'abantu bange. Ensonga ey'okubiri eya abalimi b'ebikajjo nze kennyini nakulembera council yonna ne tugenda ne tukola petition eri speaker wa parliament nga twogera ku ba outgrowers abadde bayisibwa obubi era etteeka eryayise ffe 5 ku 10 ffe aba contributing ze bannabuyikwe kubanga ffe abadde bamanyi ebintu ebiruma abantu baffe. Ensonga y'ebyenjigiriza Katonda abadde atuyambye kubanga mu PLE mu district ya Buyikwe yabadde ya 9. Mu bya senior 4 twabadde ba 8. Bya senior 6 twabadde ba 6. Basebo namenye what are you talking about? Tuina kye tukola. Ensonga endala gye ntunuulidde mpozi eya budget process kya makulu omutuuze omu kyateesezza nti walina okubeerawo tax day. Abantu babeere nga babategeeza kigenda mu maaso n'okubeebuuzaako. Ensonga eyo ebadde ya mulamwa nnyo. Ensonga gye boogeddeko ya insecurity kyabulabe nnyo nti wabaddewo
abantu okubeera mu mbeera embi olw'okubavubuka aba B13 wabaddewo n'okweggunga okw'enjawulo ne juzi wetwafiirwa omutuuze nga wabaddewo ekivvulu juzi wiiki ewedde wabaddewo district security committee ebintu bino byonna byayogeddwako amagye gasazeewo kati gakwatagane wamu neki ne poliisi nti wabeerawo ensonga ng'ezo oba ebidduula neefanawo ebityo wabeerewo abantu baffe babeere nga bakola ki bakuumibwa kubanga y'ensonga lwaki NRM yajja okulaba nga abantu baffe basobola ki bakuumibwa weewaawo kyannaku era kyanyiike olw'abantu baffe abadde batufuddeko ensonga endala eyogeddwako ya public toilet eya mu Kinyolo kansala Busuula eno gyogerako eya Kinyolo simanyi bagambye nti toilet za Kinyolo ku lwokusatu ng'olwaleero wabeerayo omujjuzo ki mungi nga kansala wa municipality twalisabye wuuya abeeko kyatugamba kansala jangu tuyinza kwekweka eyo abeeko kyayogera kuba akatale ako bakavunanyizibwako muweerewo microphone towekweka bino bintu bagamba wakwata tenda y'okusolooza toyi era gavumenti ndonna kyogibanja bwe kiri ekyo neyanziza nnyo mukama wange amanyago amanya Busuulwa Samuel kansala w'abavubuka aba Lugazi municipality Kinyolo lwaki bagikutaddeko ekituufu ensonga ya Kinyolo ngimanyi bulungi Kinyolo gye nkuliddemu naye ndowooza omuteesa avudde waggulu agambye twongeremu bwongezi tulinawo olwedde ebaddewo era ensonga eyo yazze mu division speaker ye wange n'agikubiriza era baligikolako okugeza oteekawo toilet empya ffe nga municipality twawaayo sente ze bayita ezaddeege ne tuzisindika ku division kati erina okusalawo ekubirizibwa speaker wange oyo ali awo okuteekayo toilet eyeetaagisibwa naye mukama wange mpulidde nga bayogera ensonga lwakuba abateesa abasinga bavudde mu central division naye ate nga tuteesa ku nsonga ya municipality obakiikiridde kati okutandikira ddala ku nsonga ya municipality mpuliddeko ebyo ebisaawe ishu y'ekisaawe evuddeyo nnyo nganze ow'abavubuka era mbadde njirondoola ekituufu municipality erina wards 20 wards 17 zonna zirina ebisaawe wards 2 ey'enakazadde n'ekikaawuura be batalina bisaawe abaali beeyazika ekisaawe kya Meta is a private investor yatuuka ekiseera naga tukikozesa bubi babba ebintu bye n'akigalawo naye ngaffe abakulembeze tuli kwengejinga Meta ate twafunye omukisa ti ne Buganda government ng'ekwatidde wamu ne FUFA bali tuteerawo ekisaawe ekirala ekawolo ekigenda okubeera ku international standard kati ate ekyo ekigenda okuba international teri kisambiramu na bigere nedda mukama wange bateekako ekiba international nga olaba Namboole kubaako ebisaawe byebweru so bijja tugasa olw'abagundi bannange waliwo ensonga endala eyogeddwako ensonga y'amabira nti mabira eri kuggwawo ekituufu ndowooza tulina ngaffe abakulembeze tetufuddeyo somesa abantu mabira si miti gyokka wabula lwaki twagala mabira nti emiti egyo gikaddiwa kati bannaffe balaba nga bali ku harvestinga mabira bajjamu emiti egikaddiye ne baga nti mabira akola ki wabula mabira is ecosystem namba mubaamu ebisolo mubaamu emigga ne green coverage mabira akyaliwo nze nali ntuula akakiiko ka environment aka Lugazi municipality nga nze chairperson waako era kyanyamba nti na degree yange yasooka nagikola mu bya environment naffe twakomplaining ensonga eyo ne tumitinga ba NF officer ne tugendayo naye ekituufu mulimu batemanku naye okutema embaawo wano tosobola twalayo motoka nejjayo mbaawo era embaawo ezisinga tuzijja microphone eno kangisazeemu nga woli tompa yiyo neewonya ku nalebo munnange nzijukira bulungi twali ffenna nakulekerako nga tugenda mu mabira ne batugamba waliwo abanyene mu gavumenti abasindika emmotoka ekiro nezitema embaawo under security nga amagye gegawerekera minisita oyo omwerabijjera okuba mukwano gwo batugamba bulungi nnyo manyinze ndi mazima na bwenkanya ti minisita Kibula yalinga asindika emmotoka nezikima embaawo
emiti bajja ne basala emiti endoddo ne batemu embaawo ne bazitwalawa. Tukirize twogeremu ebintu ebiki ebintu ebituufu. Mr. Nurdin Ntege mbadde nja kusaba nti honorable abamaliriza nti manyi omuntu ne wabawuwo abako ebibi n'ebiki abako ebibi n'ebirungi. Gavumenti eno gyemperezaamu nga bwenyinde yange etuuke erina ebirungi byokuzo n'ebiki n'ebibi. Mwogedde ku nsonga y'eddwaliro. Kituufu eddwaliro ekyamabira kyo amazima gali nti okwongerezaako waliwo n'essolo gye nali ndaba ku NTV kuliko omusajja wa NTV yagenda ekiro n'alaba n'akwata kamera ye ng'alaba basala embaawo bulungi nnyo. Eggwanga lyonna lakola ki? Tugezeeko okwogera amazima nga tubulira baki? Tubulira abatuuze. Ku nsonga y'eddwaliro kituufu gavumenti ezimbye eddwaliro naye abasawo tebalina we basula. Kyakubiri kansala ensonga y'amabiro ogitegedde obeera mu mabira tuli ku ye Uganda si Kenya. Mukama wange nga kyenkugambye nti amabira bagapamitinga okola harvesting siganye nti gatemebwa naye nze kyesitakkiriziganya nakyo nti basombamu embaawo baweddewo emiti mwegiri naye mulimu kati miti mito. Amabira gakkirizibwa okusalamu emiti naye bagaharvestinga to what percentage? Kati bannaffe bo kye bamanyi titemuteekeddwa kuva lubaawo dda ate ng'emiti gikaddiwa. Kati mukama wange endala kati omu ku mutuuze ayagala kubuuza kuba yo waddagala. Ssebo nkweyanziza omutuuze w'e Lugazi Kinyolo. Njagala otunule ennamanyama mwasenda eka mmeka okulimako ekikajjo ekyo kimu. Njagala osale tudde ebuwoola diyidde mwenoonye eddagala naye nga sitema miti. Njagala ombuulire nti ennamanyama ewa Busolo mabira wano nti waliwo emiti egisimbiddwa tulagirire we giri nze nja kwepakira ntuukeyo. Mukama wange ayogedde ku ekyennyamanyama. Nyamanyama gye nina ne faamu yange manyiyo bulungi. We bagamba ekibira kyali kyamera kumpi n'ekibira Mabira Forest. Era oli n'atundawo yaguza meta n'atunzaawo Ssebo kampa omukulu oli. Ssebo ow'ekitiibwa saagadde nnyo kwogera ku bya mwami ono. Njagala kwogera ku mwami ono aleka okutulimba. Eddwaliro balikubye bukubi pulasita. Ettoyi zaayogerako nti bannalugazi tebasobola kugenda mu toys nezefurashinga. Njagala tugende ekawolo andage ettoyi empya gye basimye olwaleero emitwalo 10. Oyo saagala atulimbe. Banna eddwaliro batubbye. Eddwaliro lyali lya kuzimba kalina. Bagenze ku bizimbe bakubyeko pulasita omukadde bataddeko mupya. Okiwuliriza kakati osaawa zino ono atugambe memba ya paliamenti tebalina kye batuyambye. Oli agenda funa musajja mu paliamenti taddangako wano. Oyo muyimbi babiri yali akomyewo wano. Lwaki mutulimba? Sozi atukoledde ki wano? We twamuwa akalulu n'agenda taddangako wano. Tetwagala mutulimbe. Ife ebintu ebituluma eddwaliro lyaffe banzijanjabiramu. Sozi alina wano amaka. Babiri alina wano amaka. Babajjanjabira n'abaana baabwe. Bonna bali Kampala. Nze bampita ali ndi nkolera wano Lugazi Ssebo. Saagala baveeyo ate bajje bagaleka bizinesi kange. Olw'okuba njogedde ekinnuma. Eddwaliro nze banzijanjabiraawo. Abaana bange bajjanjabiraawo. Eddwaliro zonna ssente bazibbye Ssebo. Tewali kye batukoledde. Babagulidde ambulensi. Ambulensi tugirabangako mpulira nti esomba byennyanja. Eruwa. Wuno. Sanda wuno atambula n'essozi. Ambulensi esomba byennyanja. Tayina kyali etukoledde. Lwaki batulimba? Ssebo njagala nyambe kansala ono ambuuza nti no pulaani nagirabako. We babeera bagamba nti no sigirabanga ku pulaani kituufu sigirabangako. Naye temwali tugambye nti mugenda zimba ddwaliro. Mwali badde mutugamba tugenda kuddaabiriza. Mutugamba mugenda zimba ddwaliro. Pulasita mukuba waaki?
kiki kyemukoze tupya ku ddwaliro tugende wali otulage timuzimbyewo ebizimbe ebiwera 6 ebipya nange nkulage ebikadde ebiwera 7 nga bikadde microphone ompereze naluvannyuma sebo olabye wano nti bwoba olina eddiini nyingi owandika buwandizi nti ofiisi gitadde era gwe omulimu gwenyini ogw'obukulembeze ekituleetera mu bukulembeze kumanya kusinga ku bannaffe era ffe tuli privilege nti tufuweebwa information ey'enjawulo eddwaliro lyanaye under renovation sente ezo zaali za looni naye ne batuyamba ne bayongerako ne waatisi endala ebyogamba nti kalina propaganda w'abantu pozi ng'oli andeetedde architecture plan naŋŋamba yino yali bweti ne sente zaaliwo ziti yali kalina temwazimba kalina ekyokubiri eddwaliro eryo lizimbiddwa ministry ya health era nga lisupervisingibwa gaffe bakansala okulekola bange emirimu gikolebwa bulungi inputi yaffe ntono nnyo lwakuba mulimu sente z'omusolo so wetukiyingirirawo for supervision architecture plans ziva waggulu mu bayinginiya nezituweebwa ffe ne tugaa kizimbiddwa nga wekizindaloogo sebo amanya go salamu alaikum Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. njagala osigale ng'oli musiraamu ebyogeddwa obiwulidde byonna biwulidde teri nekimu kisiwulidde ani gwosinga okukwatira ensawo balina gwe bagambye awo era oyo honorable aliko onalebani honorable Isaac Mulendo Asosi MP Bukoze municipality ndowooza akiikirira gwe ffenna nga we tuli atukiikirira mukulu Nolontege amazima gakkirizibwe amazima tulemeka ti lugazi w'emyaka 10 emabega si lugazi wa ssaawa zino okiraba lugazi abantu bano obuzibu bwe balina obuzibu bwe tulina nga ffe buli buzibu bumu tetunamanya bunaanyizibwa bwa MOP kyeki buli muntu tanamanya roolu ye kijja alina okupuleyinga bakansala balina puleyinga roolu ki naffe abatuuze bana tusuubira ffe nga ffe abatuuze ti MOP olina okujja nga we bazimba akatale n'oyimirirawo nga bazimba n'oweereza ku bbulooka kakati n'ekiro ekyokubiri nga tuze ku nsonga ya ambulensi ambulensi yaleetebwa kituufu y'abatuuze nabano benngini abali wano luba bamukubo eryo be yali ebuzeeko osegera mulondole tegeolera ambulensi yafuna technical program eri mu Walusimbi garage gye bagitwala okukanika era mu wiiki ng'emu ejja kubeera nga ekoze eki ekomyewo obuzibu ambulensi bwe yali erina ambulensi kika kya Hyundai nga sipeya waayo bamala kumulagiriza bulagiriza kati bwabatuuze bagamba tani bagitikkamu tani y'ekyennyanja kiro ne zigisukako efuna obuzibu ebiseera bisinga tulema kukkiriza wogamba nti simu yoyo otekedde okunaga property simu yoki eyo so tolowooleza nakwogeza bukyayi tukkirize tugaane nti bonna n'abali awo teri ali perfect n'omubuuza kabe kasalamu gwe yakaboona ne mu maka ge mwennyini takoze kituukiridde kati baabantu babuuza n'ebyennyanja birwala agambye si byennyanja byokka bonembaawo tukanyongereze ku kya ambulensi yadde nina ebyokukira bingi eyanziza nnyo bonna katwale ekyamazima amatuufu ambulensi teyajja kukolera bantu berugazi ambulensi yajja kuyamba bantu ngaabo n'ekikosi kye ndowooza balinga 15 naye kati golooza lwaki singa baali baagala kuvuga byennyanja lwaki tebaagula mmotoka emala ebyennyanja nno byokka biveeko esangibwamu n'embaawo nene nnyo bwetyo bakugusa embaawo bateekamu embaawo emabega anti bagula emabega eno ne bwekiyita beno ne butu esigala nzigule naye nga embaawo ziyiseemu kati mukama wange njagala okuwa obujulizi obusooka nti emmotoka eyo nagisangako enaggojje ng'etisa embaawo kabeera kakate naffe akataddewo awo tusitule wano ababoodabooda tugende n'abantu bataano enaggojje tubabuuze nti emmotoka eno mwagirabako nga yeetisa embaawo
genda maaso kakati mukama wange nze ambulensi awo wenja okwogera naye nja kwogera ebyange byembadde ngendo so akakadde kakatwale akakadde ati nkubulidde okukalira tufune entambula wano abantu bataano oba tugende nagojje akadde nonyinza okukatwala taata tugendako erira wano kuba tulina obujulizi bungi sinze nzekka omanyi kibayita okuba n'obujulizi saji kuba bifaananyi bwe bulwadde bwabulemu bakuwabule talina sente zize bakuwabulemuko mukulu nuluntege tukirize tugaane abasajja abakatoliki balina olunyiri mu bayibuli lugamba nti balina amaaso naye tebalaba balina amatu naye tebawulira sente nkuwadde akakadde kanamba olemedde okuwonetera bloogi eraga leka kuŋŋamba nti nagoje simanya ate tugende tubuze ababoda mukulu nuluntege teka mu access yo olubaawo obwavu bw'olubaawo lujjamu mu ambulesi ati olwaleero bwogera ku makya mukulu nuluntege nezja neŋŋamba nti engato eno yiyo tekeka okuleta proof eraga nti ngato ki si just mu bigambo wana nulutege nze kyembadde ndowooza oba nze nawulidde obubi batugambye ambulensi gye baatuwa teriiwo yakwatibwa ng'etwala ebyennyanja nina obukakafu nti bwe bakwata ekintu poliisi tekita nga omusango tegunaggwa era ndowooza poliisi eziri wano mu uganda batubuulire eri ku poliisi ki akakaddeko kaseerere yogera amanyago katumba jime akakadde gogeno kalya totangaza ambulensi sekugamba oba nti byabufuzi oba ki njogeranga mutuuze nze nagirabawo nga bakiteeka ku mugundi wali ku muzikiti webeera nga bakiteeka ku bino emuloko ebintu nga bagitwala e Kampala egenda mu garage oba yali egenda mu garage nalaba nga bagitikawo ate owagamba nti eri mu garage kiyinza okuba nga kituufu bana balina obujulizi omanyize olulimi lwesinga okutegeera sente kati engeri gyendaba sente zino njagala tuzirye abasajja balina sente waliwo amanyi poliisi weeri wereza wali omabega wali omuzindaalo kuba poliisi erina okuba nga yagikwata banengera kusooka nebaze abakulu mwenna bakansala mwebale kunyirira kino ekisanja kukifunyemu wabula ekirala bwentu mudiini bulijjo mbadde simanyi nti onyirira bontu banne mukubire mungalo bannange onyirira kakati ntuuka ku nsonga kansala mugoya ebyobufuzi byawano ekirungi tebiriimu kuboola NRM bwerya esaidi eno bwerya basikangana mungalo tebiringa biri ebyo tulaba eŋŋumi era mukulu mugoya oyo nze obugalo nze kambo mweweere nkweyanziza nnyo bamutudde emirundi gyonna naye n'alemera ku nsonga alwanirira ani talwanira NRM talwanira ki alwanirira ffe ffenna omuntu wa wansi sebo nkweyanziza nnyo kakati ku nsonga y'okuba security waliwo muganda wange wano bamuyita Simoni oba waali oye bamutema ayina ebiwundu oba babayita batya babisatini oyo ye muganda wange yakomayo batema oyo boogera ku mufune nga nono omukulu waali awo oye batema ate atambula agenda ne basanga ne bagamba lwaki tetutema gwe olina n'emmotoka batema kata batte kakati security ya wano nafu era wano bwe wabeerawo ebidomo omukulu yatera okubeera wali kugende bamala ne bagamba afuluma linnya boda kitegeeza nti ebyokwerinda biba binafaamu eyo nvuddeyo
nduse ku honorable tomusange kanjogerere ddala kugwe kyokka tuli mu zooni emu mu kivubuka era gyabeera era gyawangaalira naye waayise emmotoka waliwo ekinnya baganda bange ekitega ng'ogenda ku golodi nembasi simanyi oba bwatuuka wagiisaawo oba ngaazibiridde alabikagisa ku booda ekinnya ekyo kikubya abantu bangi aba booda kibakuba kyokka honorable waayita alaba ebiri ebatugambye otyo otuuka eri mu kanso nga tosobola tema nsonga ekirungi leero gwenjogerako waali enkuba bwetonya yayitawo mazi kakati munnaffe gwe honorable omulamba nga nkulabako maaso ku maaso saagala kuwaayiriza ekinnya tokiraba damu ye neddanga microphone zenjikutte okoze bubi okugyekwatira naye ekinyira nze abadde akola obulungi bwansi era ne wiiki ejja ngenda kukwatagana abekitundu mbayambe ekyo kiwedde kamwongere kyakati ekinnya kinakolebwa ssebo kamwongere ekirala kino kyo kibagasse bonna omukulu kigasseeko omuloodi yaliwa leo tumwesiga embabazi taliwo katusooke tumuleke kanteukire ono kennyini tuyina oluzzi ani oyo era oyo tomusanga ebbiiru nkyamukakatako tuyina oluzzi abantu basaba obululu onalebo sali gugundi sozi mulindwa sozi mukulu akakaddeko singa okatadde ku bino ebyoluzzi mbadde nkalyawo oli wano yakkiriza ng'asaba obululu waliyo olusi luli mu kivubuka zone lutudde emyaka tubadde bato nga kwetunywa ng'era luyitibwa sembeeguya ne wabeerawo judisi n'asuubiza ensi n'eggulu asuubiza ffe bannange oba bataasoma kakati natuukirira minisita ne mugamba munnange abantu banywa ebidiba oluzzi luli mu kivubuka zone oluzzi lwabomoka nengende ew'omuloodi nentwala lipooti ekyanyamba yatambula n'atuukawo yadde taliiwuka mwogereko yatambula n'atuukawo n'alulaba n'agamba oluzzi lugenda kukolebwa naye onalebo yewe namutuukirira nze yambuli oluzungu lwesitaategeera ngamba simanyi biki obunukuta simumanyi saabutegeera bwe yali aŋŋamba kuwandiika ne mugamba munnange obeera eno gye tuli nkubulidde luganda n'omugamba obululu obutusaba mu luganda ate oŋŋamba nze nze oluzungu bw'oŋŋamba sijja kutegeera